أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أخرج المرعى فاجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. في أبسيرامو tumanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala tewali kiberaho kujja konga yakigeze so ene embeera mugume bugumi nga bwe tusaba Katonda abeere nga atukyusizaamu. Gavumenti yatuteekerawo embeera mwe tulina okutambulira oboolyawo nga bwe tunaaba tugiteese mu nkola tugenda kubeera nga tukendeeza ku kusaanyasaanya ekirwadde kino. So nenkubiriza Bannayuganda mwenna okutwaliza awamu okubeera nga twekuumira ku guidelines eza government. Edda abantu bagamba nga simanyi abasiraamu bakola ebintu, simanyi bagenda n'obudomolomo eri emanju esaawa eno. Nsi yonna yategedde ekituufu nti okwo kwe tulina okubeera nga tutambulira twekumire mu mbeera ey'obuyonjo. Era nga ngumya abasiraamu nti ekyo kye muliko kye kikyasinze okubeera ekituufu. Pulezidenti yabadde alikutuwa speech ye ku nsonga ez'okwekuuma oba ensonga ez'okutaamu kw'amateeka. Naye ate bw'otunuulira ensalo zonna tewali embeera yasigadde oboolyawo nga bwe yabadde. Kibeera kitegeeza nti oboolyawo ate bituleera ebyo biri kufuuka ensonga.